So we have laws and regulations governing today's function, rather today's wedding. Saba mumpulirize bulungi. Etteeka nnamba emu. Buli ali ku mukolo guno kikkakanako okusanyuka. Tya! Akubye mu ngalo Mukama kireete ewuwo. Bwe kiba kyakusuka kijje ku baana bo. Bwe kiba kyabavaako kijje ku bazzukulu. Bwe kiba kyabayitako akuwa ekyumula eky'emirembe ekitwala ekyobe. Etteeka nnamba 2. Tuli ffenna tugenda kulya emirundi 3. Tugenda sooka kulya ekyemisana. Bwe tunaamaliriza Raymond ne Flavia bajja tugabula cake. Bwe tunaamaliriza teri muntu akkirizibwa kuva wano nga tolidde kyaggulo. Omwami ng'oli wano omukyala taliiwo, mukubire essimu mugambe temunteerako ngenda kuya ku mukolo. Omukyala ng'oli wano omwami taliiwo, mukubire essimu mugambe waaye jangu mangu ekyegulo tukirya ku mukolo. Etteeka erifuunikira gonna ate nga siri erisembayo. Teri muntu akkirizibwa kuva ku mukolo guno nga tegunnaggwa. Bannaye tukwate ng'ogenda ojja tuulya. Kwata ku munna kulinanye mu ngalo mugambe we bali kujja ku mukolo gwa Raymond ne Flavia. Mubuuseeko kiba kibi nnyo tuula ku mukolo ng'olina omuntu atakuwa ddembe. Gw'olinaanye oba talina kyakugambye essimu ye weebula takubuuza. Mumbeere bwekyo basabire banywa mujja kukkiriza dakiika ntono nnyo okuva kati Raymond ne Flavia bagenda kuba batuuka.